Enkyalira b'ekitongole kya Kampala Capital State Authority mu bufunze KCCA bakoze ekikwekwerwa mu kibuga Kampala mwe baggalidde bbukya z'ennyama n'ebifumba sali enkoko ebisoba 20. N'omujizo gw'abantu oguliwo wano tegusobosenga neyo okubeera ki? Okubeera n'oyo. Kati mbadde mbasaba. Tusooke tugalewo management salemu ani agenda kukolera. Buli kikyafu kyonna kufulire mwe. Gwe buli kikwente kikkirizibwa kubanga bbukya. Ekikwekwero kino kiyindidde mu kadde ke Nakasero kiddidde abantu okwemulugunya nti ennyama gye babaguza ebeewunya oluusi okuba envundu. Kabadde kaseera kazibu n'akabuguutano mu basuubuzi nga KCCA eggala bbukya zaabwe naddala enkyafu ezitatuuka na mutindo nga bagamba nti tebategezeddwako. Ennyama yonna efuluma wabweru n'ebintu ebikyafu efuluma wabweru. Enkya neggula batugamba birala anata mupolisi anata musitole anata sezinnawera anata ndeki kakati ne babeerawo ne batudankanya tulinganga endiga. Abasoba KCCA beewuunyizza bwe basanze mu bbukya ezimu ng'abazikoleramu tebalina sitampu ekibaleetedde n'okulowooza nti ennyama babbanzi be. Kyeramba eno baagikebedde kiki ekiraga nti baagikebedde? Jayenda tumaze emyaka eki ebi tubasomesa sitampu erina okubeera kunya erina okubanga nkebe naye ng'omusalira buli wamu nimulidde nyo emyaka ebi tukimaze tubasomeseza atugalawo sikuwakanya galawo sokojeyo ebintu. Abamu ku basuubuzi be twogeddeko nabo bavumidde ekya KCCA okuggala ebifo byabwe nga tebabategeezezzaako. Bidoogo olimu nti mu butuufu enkya temugenda kukola oluwenje lwetugenda okuggyako nitwasuubula nyama yaffe nitwasuubudde ennyama ate batugamba mukiggalewo kale kyawa naddanga eri mu firiigi ng'eyiseeko olunaku agambe nti mbi teri mu mateeka. Omwogezi w'ekitongole kya KCCA Peter Kawujo aregeza nti bamaze ebbanga nga bawandiikira abantu bano oluvannyuma lw'abantu okwemulugunya tebaguze ennyama etali ku mutindo. Tujja kweyongera okulaba nti tusomesa management yaabwe n'obbalaga ekituufu ekirina okukolebwa kubanga tumaze ebbanga tubagamba naye tebakitutte nti kikulu. Tetwagala kutuusa bulabe ku bulamu bw'abantu abakolera mu bifo bino. Tetukomye awoka twongera okukubiriza bannakampala bonna okulaba nti bw'oba oyina akakwate konna ku mmere, ku nnyama, ku kintu kyonna oyina okubeera ne certificate okuva mu KCCA ate ebintu olina okubikola nga bwe tugambye. Ategeeza nti ebikookero bya kugenda mu maaso ne mu bitundu ebirala. Habert Kavuma yakusakidde Gwine ku lwa Bukedde TV.